Ati dwa eroni waligo mudani wa Esther namba dia mola wa yeliko sente we chalo Fred Muganga. Tiga iban dah biokum serakku bulago. Aba dah lama TV na uli dah bakoni wa mulirana. Kue kugenda labem. Agen zoktu kwa mulirana nggak apa bem. Baliko TV no fadi betikam. Ngaji tebes iban tiapa dah bama nyem. Olok tiu kubalong kono kakar kuzo ujulisem. Bama sasiku bulago bom. Nibadukam. Mwana mtu miaka 12 mbukati bwa barabi ngabali amanyi naita keri nyalimu ne batabuka butabusi pigamba te basobode na musala katono babula bamusali dala asobola kubira ho dala bawuze dala obujulizi sine kikanga bwa kinene kikini kinene nyo nyo munankulabiye nyo misana tubusawa mukaga atwe batanise kutta bana batomi aka 12 tusaba security yeyongere mu security yeyongere ko kuba misana kuba abantu kati ababi batulumba misana okusira ku bulongo kizizo mu kwalirwana yauli dendu okulekana kwe kuduka alabu kubadi yageze okutuka ngalawo mwana mchitaba cho musaye ne tudukira mnenna abachala kubanga tubadde nenna abachala ne tujja tulabe okubadde tusanze ngomwana bamusazi naye abantu abamu ababaddewo abatusoseyo nga omwana bakamusalawo ebati mwana teyasomye school vani okumuleka kati abadde ngali mu nyumba wakoja engalaba filimu nawulire wa neighbor nga bakola kinga bagula abadde amayiti anti okujja okulaba nga babbi nekaduka nekaddayo munda mu nyumba abbi ne bakagoberera ne bakebasa wansi ne bakasala ne bakasala wano ne bakasala n'ewana nze kukyensuubira kirabika omubbi omwana abadde amanyi omubbi owavudde obusa tusaba gavumenti etuyambe etutaasettemu ennaku zino tebakyasala kufulu babomola bubomozi sente wekitundu kino jimu businge ategeeza nti okuva lwe bajjayo omugga olumenyi bw'amateeka bweyongedde mu kitundu kino abaana abayaayi bangi nnyo abanyi b'endaga bangi nnyo kyokka nga weewuunya olumu abaana baba ba mu bitundu bwe tukwata ku baana abo bazadde baabwe batubiyayo bubi nnyo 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 nga batupima poliisi okuva e Kampala mu kadde engeri omunina akulabye ziza okukeba ekifo kyonna oluvannyuma ne bajja omulamu tutwale muganike kulwe mulago ng'omuyigu w'abakozi kino bugenda maaso Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.